privilege for us to have this pandi. Keyword pandi. Adi darle ijo. Gonna cross the goal, boy. Goal alone. Gonna cross this. Okay. Amago second half. Gavule boy. Chance. Goal number two. Ttiimu ya West Nile basambye bulungi okusinga nga bwe nabadde nsuubira. Nabadde nsuubira nti tujja kudominatinga nnyo, tujja kusukulumako naye basambye bulungi, kyetaaga oba congratulatinga. Ne ttiimu yaffe esambye bulungi, ttiimu yange esambye bulungi n'abazannyi abamu nga Mbowa, nga Saidi Cheyune, banda zentyo omutindo gwabwe tukyagwetaaga ku national team. 2-1 is the scoreline, unbelievable.